Ya boom! Demukomi omukunja atasera out of kunja nation ngandi ne manager senga waba serebe senga sabise nyokula bamwa mulo ebintu byobwerere mu nsi byagwa mu sengo mulaba ko mara kusa mu bwenfuna sente mbandi no kujoga mu tereka za kibwe ndi fate mu zinji jemu bwe binkuba senga nyirira mu kanga mu bwana omukazi atalina mazita yokeno senga bitereze boom tapu byonna byonna kiria express ona bena express wali sa wejo Ate kamugeza kamusikulando. Nako wekalima na bayino ngo gwarwasa. Eh. Baje. Abasajja mwenne mbalaberengera omulenzi omuto wenyisenga we bali kunkola. Layo yide. Baserebo muduka mutemanje mufirwa senga mabirizi kabu. Bokunja nation tukuba. Omukunja atasera.